Olabiwa Phil wa 3ABN TV, Hope Channel Uganda, na Vendu Productions, wangala kuweraza, kuwera wana Phil, kubetu watanise program. Uruwale ilo note, sinze dewa no kuchitebe, echa Central Uganda Conference, mu office, yomu wanika, mkade wa Phil, Edward Miro, ya msela chinoto, wangala muo mkisa, atubuzeko, atusigile nechifana ni, emili munga ujitambula, mu office ye, mkade, tukwaniliza. Amina sebo. Sebo tuwe baza katonda uluo kubanga atuwado mkisa. Na atukumanga tulivalamu atena haba uliliza na haba tulaba ni babe langa jebali. Amin. Tuwe baza obuweleza obwa service ya TV zombi ne namu abakozi okulaba mulimu gunonga mungulimu. So tuwe baza haba kristayo uluo kubanga haba waniliro mulimu gunu. Amin. Fe wetu kiliza nti omulimu gwa Katonda kwe kulaba nga abantu bakola awatali kuwalirizibwa. So mwecho twebazanga obulabirizi bwa Central Uganda Conference nti abantu abakulisitaayo bakoze ekitundu kyabwe obulabirizi buno ne bukula okuva ku level emu recently bwakutuddwamu ne tufuna EBA. Okay. So kyetulowooza nti kabonero ka bukulu era ng'ekimu ku bituleetera obukulu obwo kwe kubanga tulina financial capacity. Okay. In addition to spiritual maturity. Mm. So bye bigenda nga bipimibwako obukulu n'okulaba ekitundu ekyo nga kituuse. So fe ng'ekitongole ky'eggwanika tugiyita service department. Ewanirira obuweereza obwa basumba. So twebaza abakristaayo okubanga batusobozeseza ate naffe amaanyi n'obusobozi Katonda bwatuwadde okuhandulinga ebyo ebize. Okay. Yes. Okay, tweyanziza nnyo at least omuntu asobodde okutegeera olina kwoyogedde wali obulabirizi webwazaala. East Buganda Field ate ne North Buganda yatugendako nze nga church member, ordinary church member. Yes. Mbeera nga alabanga abanafuye mu maanyi. Ya oyinza okukitunula bw'otyo bw'oba olaba mangu. Naye bw'ogenda okwetegereza obulungi nti ate okulinga ng'okwawuzaamu ate kwongera kuwa maanyi. Okay. So ekitegeeza nti bwe mwekuumakumawamu mugenda okumaliriza ng'amaanyi mugatuulidde. So kati bali ababiri baavaako naye ate we twatuukidde okugenda okwavuluzibwamu oba okwawulamu entity y'okusatu ate ng'ate institution nene in commercial manya financially ate okusinga bwe yali. Okay. 2 years wabali we baviirako. Okay. Ekitegeeza nti okusembeza services closer to the people kibongera okuba involvinga ne bongera okuwagira omulimu n'okukola ekibasuubirwa. Mukama yeebale. Kakati ati nno twagala oyongere okunnyonnyola emirimu nga gitambula ddala mugwanika kubanga oyogedde wali ku financial maturity tukizuula tukirabira ddala nti wali ebyenjawulo bye tuteekeddwa okukola okusobola okuwanirira omulimu ogw'enjiri. Ya sebo mpozi nga tugenda okuyingira mu kino mbadde nsaba tusabe. Okay, amina. Tulyoke twongere okugira kubanga wali tubadde ku ice breaking. Okay. Oli mulungi kitaffe tukwebaziza olw'omukisa gw'otuwadde yongera okubeera naffe n'abawuliriza n'abatulaba kwe kusaba kwaffe okuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Sebo ekibuuzo ky'obuuziza nti emirimu gitambula gitya njagala kugamba nti olw'omukisa gwa Katonda gwawadde abakristaayo mu Central Uganda Conference omulimu gutambula bulungi. Amina. Waliwo abamu we nali ne mbagamba nti bwe muba temulina bye muweereza eno then tetulina nsonga lwaki mututeekayo kubanga mututeekayo tugende tuhandulinge bye muweerezaayo. So twagala kubeebaza olw'ebyo bye bakola okulaba nga omulimu gutambula. Ebintu bino bwe tubitunuulira gye byatandikira ng'ekkanisa tulaba nti ekkanisa n'omulimu gwennyini gutambulira ku buvunaanyizibwa bw'abakristaayo okugutambuza. So kino kye tulimu ngaffe ababikuuma tetubikuuma nti tukuuma byaffe tetubirabirira nti tulabirira byaffe naye tubirabirira nga tulabirira bya Mukama kubanga kiri laid well Bible it is biblically entrenched okulaba nga abakristaayo abamaze okutegeera Kristo kibakakataka ate okwongerayo omulimu eri okutuuka eri abo abatannabagukola batya kugufuna. So mwekyo kye tujja okulowooza nti
eggwanika lya Central Uganda Conference liyambiddwa abakristaayo okulabika nga lyeyongedde kkula so si kutomiwa era kyetuva tubeebaza olw'okubanga abakristaayo bangi baakitegeera newankubadde nga mulimu abakyakinoonya okwongera okukitegeera mu kino gye twatandikira ng'ekkanisa nga erimu gye twandiise infancy stage nti challenge zaaliwo engeri ez'okuwanirira omulimu gwa Mukama era baabeeranga nnyo mu kugabirirwa n'osanga justice n'omwogereza bulungi n'agamba kantonde ku bwange oba kantole ku kyange mpeeyo obutabo bukubibwe musobole okugaba bamusobole okweyongerayo bwe bityo mpaka waliwo ekiseera we kyatuukanga n'abagabirira obugabirizi nga kirabika nabo bakaluubiriddwa so abasajja nga baje nandulu ne bagezaako okubiddukamu bagende batandika okulema okuyimirizaawo famiriz zaabo kyatwala White n'omukyalo okubanoonya okubazza mu mulimu naye era obwetaavu bwali tebunnaba kuvaawo kakati ate the bench okunoonya Katonda asobola okuteekawo omulimu naye nga taataddeewo ngeri gye bugenda kuwanirirwa so bagenda okubikkula ebyawandiikibwa mubutuufu ne basanga nga Katonda enkola yagiteekawo omulimu engeri gye gulina okuba nga gutambuzibwamu baasinga nnyo okwesiba mu Bakolinso ekisooka 16 eyo gye baava ne bagenda nga bagenda babikkula ebyawandiikibwa ebirala okulaba engeri omulimu gwa Mukama gye gulina okuba nga guwanirirwamu yali Petero bwe yali abawandiikira nga abagambe ebintu babikuŋŋaanya okusinziira ng'omukisa Katonda gw'abawadde baleme okubikuŋŋaanya lwalijja babiweereze ate bwe bali baweereza bwe balimuwa okugenda nabo asobola okugenda bwe baba baagadde nga naye abaagenderako so when we get there I think we can read that verse bw'ogenda okugisoma sula y'Abakolinso isooka 16 agamba nti naye okuŋŋaanyizanga ebintu abatukuvu nga bwe nalagira ekkanisa ez'e Galatiya nammwe mukolenga bwe mutyo ku lunaku olw'olubereberi emisabbiiti buli muntu mummwe aterekenga ewuwe nga bw'ayambiddwa ebintu bireme okuŋŋaanyizibwa lw'endijja so nga basinziira awo ne bagenda ne batandika okudiginga gye bagwira mu bitundu by'ekkumi n'ebirala naye nga gye bava bava ku pointi yaku kwalokatinga just as ategedde obukristaayo just as enfuna ye efaanana etya onaatuwangayo dola ettaano onaatuwangayo sente bwe ziti kati abasajja ne babalokatinga ekyabwe abakyala ne babalokatinga so nga bwe batyo bwe bagenda bakuŋŋaanya naye ekkanisa bw'egenze ekkula mu 1879 awo ekiteeso nekiyita ng'era bamaze okukola real study ne bazuula ne bagamba nti kakati tumaze okukitegeera omulimu gwa Katonda gulina kufinansingibwa bwe buti ebiteeso bwe biyita ekkanisa awo wetandikira okuba nga tulina gye twandiyise sisitimu ennuŋŋamye engeri ebirabo n'ebitundu eby'ekkumi gye birina okuba nga biddizibwamu kakati bwe biba nga biddiziddwa ate kakati ababireeta bwe baba nga beerekereza ne bawaayo kakati ate gye bijja nammwe muvunaanyizibwa okuba n'enkola ennuŋŋamu engeri gye mugenda okubikwatamu okubikuumamu so mu ngeri gye bitandikira era ekkanisa engeri gye tumanyi bitandika byabavolontiya era basikali olwaleero tukyali nnyo tubeesinga nnyo ku bavolontiya mostly mu local churches kubanga kizibu si kyangu okuemployinga an accountant abeereyo akoma ebitabo n'ebiteba full time definitely ate muyinza okwesanga nga zonna muzikozesiza ku local church ate eri omulimu ne gugaana kati ffe wetusangira awo nga tulina obuvunaanyizibwa bwe tulina okukola era wano we have a team eyaba ababisomye bo baliwo full time abamu actually emikwano gyange baatandikanga bambuuza naye gwe omulimu gwa full time oba ogendayo bugenzi n'obikola naye bw'obeera okubeera wano lw'omanya nti it is a full time job you cannot even send ya mulimu ogikoze n'egiggwawo so that is how busy department oba unit eno bwetyo bweri so katugambye nti bwe babireeta kati ate mmwe nammwe mulina okulaba nga mubikwata okubikozesa obulungi kubanga gwe twandiyise ng'omulamwa ogw'ekitongole gugamba nti kwe kulaba nga ebirabo n'ebitundu eby'ekkumi abakristaayo bye baleeta bikuŋŋaanyizibwa ne bikozesebwa olw'ekigendererwa ekibireeteddwa kati ekigendererwa kubuulira nje so mu nkozesa yaabyo byonna ekisooka is supporting a minister
okulaba ng'omulimu guno agenda ludda mu maaso n'ebyetoolodde okulaba omulimu guno nga gukolebwa okutambuzibwa so ffe kati wano muku ng'ekitongole ekimu ku bintu bye tutwala nga bikulu kwe kulaba nga ensimbi ya Mukama Abakristaayo gye baziza etuuse naye ate nga ne instruction y'omuwi nga naye respectingiddwa kubanga bwe ngenda okwetegereza church manual yegamba tetulina buyinza actually bukyusa kujja ku kigendererwa kya muwi omuwi bw'aba yawadde ekitundu kya kumi ezo ziba za kitundu kya kumi kati ekitundu kya kumi ekkanisa erina polisi erina enkola engeri gyekirina okukozesebwamu bw'aba yawadde ekirabo katugambe nti kya Hope TV kirina kugenda ku TV bwe kiba kya Prime Radio bwe kiba kya Kireka Advance Hospital kirina kugenda mu those projects kubanga aba yakiwaddeyo aba ina ensonga lwaki yakiwaddeyo so we respect that naye tetusobola kumanya muwi kyayagala okujjako ng'ate instruction yetu tuuseeko kubanga assuming nti otudde wano onaamanya otya wekyamutakasa ataddemu ensimbi ze kyayagala zikole kakati instruction yeeteeka okuba nga mpandiike samwoya w'ogenda okugipiikinga yeeyongereyo ejeeno ne bw'abeera loko kyaki treasure oli era naye talina ngeri bwafuna instruction kuva mu bantu bisatu bibiri buli omu ng'okujjako nga balina we baagiwandise so mu nteekateeka y'ekkanisa eno kyeva evaayo neegamba nti olw'okuba katonda gwe tusinza wa nteekateeka naffe abamusinza tulina kuba ba nteekateeka instruction z'abantu bano tuzifuna nga bwe bandizaagadde kati ne tuvaayo nekyetuyita ebbaasa y'ebirabo n'ebitundu eby'ekkumi tulinako sample yaayo efaanana bweti eri official naye ojja kusanga nga waliyo amakanisa agaasaba go gakubeeza ago newankubadde obuyasire oyinza okusangayo agataasaba go negasalawo negagenda negakuba naye waliyo agasaba twagala ku inkuludingako some items mutukkirize tukube newankubadde nga we don't encourage it so much naye eno yeeriki eri official ey'obulabirizi kakati bwogenda okugitunuulira nti ew'omuwi bye wandibadde oteeka mu bbaasa wandibadde n'ebigendererwa work within kituufu oli muntu olina okusalawo nga bw'oyagala naye twandisabye naawe ogwe mu layini zino kubanga ze ziyamba mission okubanga enaabeera ewaniriddwa mu ekyo so ekyo kituleeta okugamba nti okubanga onaateekateeka ekirabo kyo nekituuka bulungi instruction yo neetuuka bulungi oba kyoyagala nekituuka bulungi ew'omuwanika asobole okukigoberera okozesa ebbaasa n'oteekamu ensimbizo n'omulagira zino ntaddewo za kitundu kya kumi zino ntaddewo za camp meeting zino ntaddewo za sabiti ya kumi na satu zino ntaddewo za Hope TV zino ntaddewo za Prime zino ntaddewo za dwaliro zino ntaddewo za combined like that so olwo gye tuyita instruction y'omuwi eri omuwanika kati omuwanika tasobola kufuna nsimbi zino ate n'awandiika ye kyayagala kubanga nze nannyini bbaasa eno bwenna ebbaasa bwenanzirira nga bagyemu ssente nsuubira okusangamu lisiiti kaakati lisiiti eteekwa okuba nga eyogera instruction gye namuwa era ekyo tukikubiriza nnyo abawanika ntokyusa kuva ku muwi kyeyawandiika ensimbi giteeke omuwi w'ayagala ekole etya wayagala egenda oluusi babeera prompted okugamba tewali ssente ku loko kyaki ate zonna zirabika zigenda eri waggulu n'ayagala aziteekewe zinaasigalira wansi naye we say respect the donors intentions bw'oba okola receipt so receipt eyo tukubiriza nnyo doona nti bwe bakuddiza ebbaasaayo ekintu ky'osooka okukola kebera oba kye bakuddiza yeeyiyo naye ekyokubiri kebera oba receipt y'omweri bweba teriiyo bweba teriimu laba omuwanika naye bweba mweri laba oba omuwanika yarespecting the interests zo ye instruction gye wamuwa so kati eyo yebbaasa yaffe nti etuyamba okubeera organized ne instruction zaffe okutuuka ew'omuwanika ensimbi zange seetaaga genda mugwanika kuzoogerera kyenjagala zikole mba maze okukiteeka ku ki ku bbaasa omukadde waffe ndoza oyongedde okutegeera engeri gy' mu kiseera kino mukadde omanyi wali we tugenda nga tofunye ebbaasa abamu babeera tebagafunye amabaasa abamu ne basalawo balabangwa omudinkoni ayisa akabbo
naicha echiba demo sawo chafuna naatekamu twagala oyongere okutusigira ekifaananyi kubanga tulabye nnyo loose offering ene ekola ki okay so kati nga bwe tugambye nti nze muwi nina kyenjagala sente zange zigende zikole kyenva nteeka mu bbaasa instruction eyo etuuke ewomuwanika era naye agoberera era ne lisiiti gye musuubira okunziriza eteekwa kubeera ngaekyo kyekolaki kyeyogerako kati nze yenze muwi so mu kino omuwi singa asalawo obutateeka sente ze mu bbaasa aba agambye omuwanika nti kola kyoyagala ne zentaddemu kubanga tamubuulidde era n'omuwanika ne bwona ateekamu miliyoni ya sente era omuwanika tagenda kunoonya kugamba zino wataddemu zaaki yagamba nti aa eyo loose offering so aŋŋambye ngikozese byenjagala singa ebiri personal naye ebyomulimu kakati eyo tugikwata ne tugiteeka ku kyetwandiise combined offering ekirabo ekyawamu kati ekirabo ekyawamu ki supportinga waggulu ne wansi so ensimbi zino zigenda gabanizibwamu ffe aba local church tutwaleko ataano n'aba waggulu ku bulabirizi Uganda Union ne General Conference batwale ate ataano boge bagenda okugabana abasatu yes so bwemba sitadde instruction ekyo kyemba mugambye nti ziteekewamu ozigabanyemu emirundi ebiri ekitundu kigende waggulu ekitundu kisigale wansi kati oyo awo bwekityo bwekitambula naye owa instruction kati buli kirabo ekiri ku bbaasa okugyako bino ebisemba wansi ebya local church buli kimu kirina polisi yaakyo ekifuga ng'omuwanika bwasuubirwa bw'alina okukitambuza singa omuwanika alemererwa then tuba tugamba nti abatakoze buvunaanyizibwabwe kati nange wano aba union baalina bye bansuubira nga siina kubikyusa era bwe zijja wano tuyina buli bamu balinako percentage nti zino zigenda ku kino zino zigenda ku kino zino zigenda si zonna nti nga bwe tuziweereza zisigala wano ku central conference kubanga oli ayinza okubanga aba central conference tuba basente zaffe nyingi naye tebaziwaffe baziwa mukama kakati ffe bwe zijja ekkanisa okubiralala ku general conference yaleyinga down policy zoyina okutambuliramu ngeri ki ensimbi gye ziyina okugabanyizibwamu ebimu twabibateerako ku bbaasa bw'otunula wansi ku bbaasa ayo tukugamba nti bw'oteekamu ekitundu ky'ekkumi oba okigabanyizaamu oba ogambye nti aba general conference tubawaddeko 23 aba Uganda Union tubawaddeko 22 aba central conference tubawaddeko 54 bw'oteekamu combined oba ogamba nti general conference tugiwaddeko 25 Uganda Union tugiwaddeko 5 CUC tugiwaddeko 20 then local church yange ngiwaddeko 50 in other words ekitundu ekisigaddewo kisigala ku local church yange ekyo kibimu only combined offering okujjako ebirala bye bino bye tuyita ebirabo ebirala byo ebyo byo bw'ogamba nti zaakuzimba era ziba zaakuzimba ku local church bw'ogamba zakyamisana era ziba zakyamisana ku local church bw'ogamba nti welfare era ebeera welfare yaki bw'ogamba nti njiri era ebeera njiri bw'ogamba nti camp meeting era zibeera camp meeting kati like tugenda mu season yes season gye tuyingidde oba gye tulimu ya camp meeting luli tubadde mu season ya evangelism newankubadde era oluva mu camp meeting era tuddayo mu evangelism because it is our life now so kakati ku bbaasa ayo kuliko olunyi line egamba nti enjiri oba evangelism oba oli wa luzungu so osuubirwa okuba nga every other time bw'okozesa ebbaasa ayo teweerabira nti bwe bulamu kyetusa okubuulira enjiri so support evangelism ku local church sente zo ziteekawo actually tewali nsonga lwaki abantu babateeka mu bubinja ku church waliwo time we gye twonoonaawo bagenze mu famire nga bagenze kubafalaasira kubakunyirako eyo sente bazikugyeko nga bakutunuulidde butunuulizi kugamba tuli we intimidate them into returning so naye nga twandibakubiriza ebbaasa tubayigirize kubanga n'ebyetubatwalira eri webiri wano ku bbaasa so they can use their envelopes so tubadde tugamba nti evangelism tugibaddemu katulinganga abagenze mu camp meeting luli tubadde tubuulira baawa bali abakyali ebweru kati naffe twagala kweriisa mu camp meeting nabo bali invited abagenyi baffe nabo bali invited mu camp meetings zaffe so in this
Come meeting yafe tuji supporting in two ways. Mm-hmm. Tuine ekirabo ekigenda okuwebwa ayo nga kigenda mu nsi yonna kukola omulimu. Ekyo kye tuyita come meeting offering. Okay. Ate ne tubeera n'ekirabo kye tuyise come meeting expense. Ogu locally, managing, running, ensuring that we also enjoy our camp meeting. Kati ekyo kye camp meeting expense. Okay. So camp meeting expense is for the local camp meeting site. And camp meeting offering is supposed to be sent to the conference. Aina kujja ku conference. Okay. Bwe njja ku conference, negabanyizibwamu ebitundu bina. Ekitundu ekisooka kigenda kuwanirira mulimu waggulu. Okay. 25 ekitundu ekyokubiri kigenda kusigala oku supporting evangelism work naye kati wano mu central conference tulina be tuyita ba global mission workers oba global mission volunteers oba lay evangelists stipend wabwe avoomo then netubeera ne church construction eri amakanisa agazimbibwa si repair but new constructions neri amayumba agazimbibwa that is also new constructions. Okay. So kye kirabo ekya coming era tukubiriza given nti eno ye season ye tulimu guno gwe mukisa gwe tulina and knowing that twakendezebwako kuwaje kyandibadde kiva kati tuyita buli muntu okubanga yenyigiramu actually eno kole eri everyone eri eri buli mukristaayo okulaba nga okitwala nga buvunaanyizibwabo okwenyigira awamu mu kusinza mbuddiza Katonda ekirabo n'ekitundu ekyekumi bangi tebamanyi nti actually okuddiza bwe tubeera mu kutoola ekirabo n'ekitundu ekyekumi tubeera mu kusinza proper and that is the eyo ye ako ke kaseera ng'otaddeko maybe n'okuyimba obwo bwe bulinga ng'obuseera obubiri bwe tulina nga tuzze ku sabbiiti ku chaachi fwe wetwenjo wetubeerera nga ddala fe tukikola ekyokusinza Katonda nga ntoola obanga nnyimba otherwise ebirala ntuula ne nninda nembeera ku receiving end so eyo ye bbaasa yaffe n'enkozesa yaayo naye kati omulala ayinza okubuuza byo bino ebiriko byo bikola ki ebirala nti bwe ntunuulira ekitundu ky'ekkumi enkola y'ekkanisa egamba nti eyo gye tuyita operating fund z'ensimbi zetukozesa okutambuza omulimu primary gundi yaayo ekyokukozesa ekisooka kwe kulaba ng'abeenyigira mu kukola omulimu full time directly bawanirirwa n'ekirabo ekyo ekya tithe naye ate manya nti ku buli level kuliko abakozi kakati ate membership eri only ku local church kati conference gwoyina abantu kati abantu bano kye baleeta be balina okuyimirizaawo abakozi abakola ku union be balina okuyimirizaawo abaweereza ku general conference oba nekyewandiise division so kyeziba zibeera nti bwe zijja zigabanyizibwamu ze percentage ziri zoolaba ku bbaasa y'omukristaayo nga bakugamba this percentage egenda wano this percentage esigala wano yes so ng'ate bwe tujja mu bw'otunuulira ekirabo ekya kuliko Hope TV ezo zonna zigenda mu Hope TV given nti mwana muto actually it is one of the youngest institutions of the union so ate ffe tutegeera byegaba so is prime radio ffe tutegeera byegaba luli ne whatever yalina nga abagiweereza siri ebyen nga waliwo abateekamuko akasente akatono ng'era bakafuna era oli bwakateekamu we are still obliged okubanga tulina oziweereza kubanga eryo katala nti omuwanika oteekwa kulaba ng'okola mazima so ensimbi omuwika kyagiweerayo kyeyina okugendako so era abateekangamu nti za siri ebyen era nga ziyitawo nezigenda ku TBN era kati abateekako nti za Hope Channel era ziyitawo abateekako nti za Prime Radio kati yo olw'okuba yaffe wana ziriza zeri walala naye Prime Radio olw'okuba yaffe wana twabateekako embago tubagamba eziva wansi mu local church za kuzimba ziri capital kati bo ze bagenerating ze ziri operation something like that then eddwaliro still zonna oli zaweereza zibeera za kuzimba ddwaliro
era tewali kirala kyezikola mu conference. It is hospital construction. Era tubebaza. Eddwaliro litambudde, bwe mulifuna omukisa muli balagako. Litambudde kati bali mu kusiiga, bali mu kuwawula wawula, bamalirize bajjako obukyafu kyafu obwali bugenzeeko. So we think we'll definitely get there soon. Bwe tujja mu combined offering, combined offering twagambye nti local church esigaza. Sigazaako. 50%. Kati 50 ja, wano tusigazaako only 20. Because that itawo negenda ku higher organization kati nze mama wango mulongo yankuzanga ngamba otunula musowani so tutunula musowani amlala so kakati sobola kunyonyolera bali naye fe wane waffe ku central conference cha voting wanti ye capital fund kati that 20% je tukozesa bino byaula ba wanti twazimbye ofisi kakati tubadde East Buganda we are trying to finalize. Actually, we are in advanced stages of kulabanga the ground floor ne underground biwedde oba basement ziwedde for them but and kokozesa that office block ebyo biva mu nsimbi eza combined offering ne maybe small investments zetukola mu government bonds treasury bills fixed deposits so ka interest akavaako bwe tukagata we manage mpola mpola so nga bwokka wansi ku bursary okuliko ebirabo ebirala kuzimba kyamisana evangelism ebyo bya local church bya local church okulaba obaje bwetugatta ebyo ne tugattako na kiri ekya 50% ya LCB sorry ya combine tufuna gye tuyita LC local church budget sezizo nadu zigenda wamu mu kipole nezisobola okutambuza omulimu gwa local church. Sema tweyanziza nnyo omukadde Edward Miro mwanika wa Central Uganda Conference ndoza tuwede esala nga tuwunzika program eno. Oli mulungi Katonda waffe tukwebaziza kubanga otuwadde omukisa. Weebale olw'akaseera kano Mukama Katonda waffe tukwebaza olw'ebintu by'enjawulo Mukama bye tusobodde okubaganyako ebirowoozo byaffe. Kadde ke kabeera akampi naye ng'olina bingi Mukama eby'okutugabira. Twongera kukusaba Mukama nti yongera okubizimbulukusa mu kutegeera kwaffe. Twongera okubeera abeesigwa gy'oli ate naawe yongera okutuwa omukisa. Tukwebaza olw'abaddu bo n'abazaana abali mu kanisa nga bawanirira omulimu guno n'abo abateekateeka Mukama Katonda waffe okugwegattako buli ssekinno mu mukozesi n'obuvunaanyizibwa kwe kusaba kwaffe okuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amen.